amanya agangeze sinaga alishitse omukobwa yatuka mu kidali yatuka mu kidali byatuka wa era yayanirizibwa nga abagenyi bwe balirizibwa ne bayingira mu kidala ebyo mu kidala ne bigwa abawo abaana ne bababuuza ne bakola batya bwe twava nze senga n'enfuluma n'enzijja ne mujja ne mulaga abantu ne tugenda mu ddiiro mu ddiiro awo we waluka lumanywera waliwo programs nga zirina kuba ssatu waliwo okuwoowa amahale ne marriage certificate batuuka okugamba nti baleete omugole awoowebwe ng'ekyamazima omusajja talina ssente zaawa imaamu kuwoowa muwala era taata w'omuwala ye yakwata mu nsawo ye n'ajjayo ssente ne baziwa imaamu ez'okuwoowa omuwala bwe tutuuka ku mahale nga talina awo yadde yankuba n'akaama n'aŋŋamba nti mbadde njagala omuwala muwe ssente zino emitwalo 10 agende tusobole okufuna engeri gye tuzifunamu zikomewo saamuddamu kigambo kyange kyonna yadde n'ensirika era awo bannyinaze bataata b'omuwala bonna nga bwe baali ne bagamba omu atumukuwoze era akubanja emitwalo 10 gye yalina ne bagisasula ne bakola marriage certificate izo zokka ssente ezasasulwa mu ddiiro tewaaliwo ssente endala era teyawa muwala mahale nga ye bw'agamba nti yamuwa 10,000 teyagimuwaako yadde n'olunaku n'olwo tomanya biyinza okuba nga ye mu kubigula baamulaga 6,000,000 naye ffe bwe twatunulamu nga famire ekyamazima n'emitwalo 3 oba 4 gaali tegawera naye ng'ate ffe zitwali tutaddemu ndoza ebintu ebyo biri vice versa nti ffe ze twateekamu ye zeyalowooza nti ye zaataddemu kubanga ffe twateekamu na 1,000,000 ezisukka ne mu 6 naye ate ye bye yaleeta nga tebituuka na 5,000,000 endongo yuka ye ndongo endongo yali ya 6,500 gye twakozesa wano kuva ekiro naye kuba emisana wonna na buli kimu naye gye bye yaleeta tekwaliko kakatyanikomunyo kagumukasanga temwalimu bintu biri awo nti byamanyi obukomesi bwali bwakakaga obukomesi bwe yatuwa bwe buno bumunyola agudde ku kkubo oba obumanyi obwo obunyogoga obwo bwe yatuwa era tewali ajja kukambala bwaba bwagala tubumuwa obwo yali ya bwereere yoyo yagirira ddala ya bwereere ddala yalya ya bwereere enkoko yange yansala kuba singa yagigula yansala yansala baalya nyingi naye ye yali namba yansala abalenzi bonna abali eyo nga tonnaba kutuuka oba nga teweetegese tolumbagana mwana wa banno muwala oba tolumbagana bazadde bamwe kwaki onaayonoonya erinnya lyaffe linnya lyaffe naye ng'ate yali tatuuse kutuuka kujja mu maka nga gano bongalaba tetulina bye tugenda kumuwuliza kuba talina bye yatuwa omwana bwe yawulira ng'embeera emuyitiriddeko esajjuse n'akubira maama we n'amugamba maama ndi buli maama we n'amuweereza ssente omwana n'agenda ewa n'akwatamu ebintu bye ebibye n'agenda ewa maama we eyatuuka eyo maama we n'amutwala mu ddwaliro maama we okumutuusa mu ddwaliro okumukebera ng'ekyamazima omwana yavunda naye ng'ekyamazima ffe tetulina nnyo bintu bye twakolaki omwana yatwala bintu ebyo baamuwa nogwo omusaala ogwagamba omukeeka maama wange ye yagumuwa nti mukyala mujjange genda osaalirengako ebintu omuko bye yaleeta nsobola obimenya kuba nali mbiraba nze senga omuko yaleeta gomesi 4 eya maama naffe basenga abe tuli 3 ze gomesi 4 n'aleeta ekkanzu 2 eya taata n'ey'omuko n'aleeta kakatoni k'omunnyo kamu n'aleeta bokisi ya sabbuuni ey'emiti 10 n'aleeta obusawo bwa sukaali 2 nga bonna bwa kiro 10 n'aleeta emigaati gyali 3 n'aleeta akantu ka soda kamu nga kalimu buli kika kya soda n'aleeta amazzi ga ice kakantu kamu nga nakanyweko n'aleeta nakati n'enkoko ey'omuko Fatuma na Kiganda nzala Nalugwama tatu Nalugwama naye ndabye ku mawulire okumala ennaku 3 nga ndabye ebintu eby'obusaavu nga we mpita mukoddomi wange twawa omukazi banange ng'afuuza ekizibu ng'atubuulira ebigambo ebitasoboka bye tutategeera ffe tetutunda baana
Era obuntu bwe yaleeta fe twabukiza kwa tutunda baana. Yetugamba mwana fe kagende agende ku bufumbo. Ah, oba Allah bwatu bwageze, bitu malebe. Naye nagenze obulira nagenze tunuulira omusajja bananga tuswaziza. Anonya bya bugagga. Yatugamba yaga tugula mu piki 2, tumwe milioni 10 akutugule mu piki meka. Tajja zifuna. Kibi nnyo kuba nti mutabani waffe yatuuka mu mbeera bw'etyo ng'ate ffe nga famire tulinako nnyo buzibu kubanga twali tumanyi tuzadde omwana omulala wa awakawa naye ate omwana gwe twazaala twafunamu obuzibu tetwamanya nti kazolite naye ffe nga famire tulina buzibu tumwagalako ekigambo kimu addeyo ku radio oba ku TV yetondere famire akomoto tuli mu ntiro tulabye nga tuyinza okumala ensonga zaabwe bakwatagana ne mukazi we bwatumanya ng'obutonde ayinza kuba ng'alina obuzibu obwekyo ng'obutonde ayinza kuba ng'alina ki obuzibu obwo era nsaba imaamu bwabanga imaamu yennyini nga si imaamu wa bigambo amukwateko baddeyo ku radio oba ku TV bitondere famire fe tulina buzibu kubanga omwana waffe olwedde yajjira n'awasa weewaawo nga ebimu tiyabituukiriza naye yajja naye bw'aba nga alina ekikyamu nsaba famire ye egezeeko omuyamba nga tannakufuna buzibu bwa kutambula kubeera nga talina mukazi erinnya lyange nze Sheekawo ya Muzamiru nze ku mikolo gyonna gyenze nga nkola mu maka gano sirabangako mukolo kufaanagana guti kubanga twatuuka ku ssaawa ey'okuwoowa tuuza amahale omukyala mwamuwadde amahale nga mahale weekwatakwata weekwasikwasa just gali gakwesonda era ntuusa obubaka okwebaza imaamu we gwe yajja naye kuwoowa yakola omulimu munene kulanga yeetala adda wano adda wali kulanga bafuna ssente z'amahale era ffe twabagamba nti tubabuuza ssente za marriage certificate ziruwa kubanga zo tuzisaba n'omukolo tegunnabaawo naye baatuuka ku ssaawa eno banyuma yennyini y'okuwa nga teziriwo anzika lyesuula lawulensi yo Ssaalongo guno gwe mukolo kuba gwe nkyasanzeeko okusanga soda ng'alinga omutabulo wa puleeti naye ng'ali mu saketi nga mulimu mirinda fulute fanta 7-up byonna byonna nga bonna novida bonna nga bapulasitika naye ng'ate busadiki njaga n'abo abantu abatulaba bonna abatulaba ku Bukedde TV motoka kipulimu nga ziri ssatu emotoka entono ezalina buudu neetwala ebintu bya miliyoni mukaaga bwe ndaba ku Bukedde TV ti miliyoni mukaaga z'abanja ate tukubyemu n'akafaananyi tubuuzeemu muzigo ki lumu egyo mwalabamwe ddala egendamu ebintu emiliyoni ennya lumu emu bw'eti n'ogitekamu ekitanda n'otekamu sideboard n'otekamu ekizibu ya ssente mbiri miliyoni nnyo zigendaawo kati n'olw'ensonga eyo omwana omulenzi oyo nze ndi musajja mukwasi w'amateeka adde nnuŋŋamya emikolo naye mbadde ensonga talinaba kugamba nti gamba kiki kudda ku Bukedde kwonna kumunoonya yonna buli amulabyeko ajja avunaanibwe kubanga ssemateeka tugamba busiraamu togezanga n'oyogera ku muntu eyaffe edda n'omwogerako ekikyamu amanya abasana bwamashadya badda mukwasa abaana babannaabwe nga tebeetegese basooke beeteeketeeke nga balyoke bajje oba bakyale oba banjule kyonna naye okusinziira embaga yaffe twagirabamu kale era tebaali nti oba balina nnyo oba baliki naye baali ku ttaka tino ne bataswaza famire yaffe amanya nje nze kizanyiro Saddamu naye nga bwabanja ebintu tubaleku tusaba muwembeefu ajja ayimire mu lujja lwaffe abanje akwasa kyanasongaku kyonna tujjawo tukimuwa kyaba yakola ki
wanasunga ku nyumba baji yaleta tujja jimu wanasunga ku tanka je yagamba tujja jimu wanasunga ku nte tujja jimu wa motoke zamuleta zamulemo okusasula okuddayo ne babera wali ne benyola ne bekwata matayi wali eri motoka jimulemyo okusasula ajja atagala atali wana ajja zunga zunga mbwa abanja abanja biki manyanze nalongo babiri ne kukine ekyatu sewo mukocha alaganti yaleta ebintu bingi nnyo era byabanja kyewuunyisa kubanze ndi wamulirwano buli kifaano nkikola ki nkiraba ne sente za gamba ziyateekamu okutegeka omukolo mu meeting nalimu naye saazikola kisaazi omugole yamusiba kadaali naye okusinziira ku byaliwo omugole bambi teyasobola nakufuna kaluulu kamuwerekera ng'abagole abaki abalala ne bapaakinga wali ewange ne batandika okukaayanira awo tabaddamu kwawanika ku baana b'abange kuba kubakuyita kumanyira teweesobola weepanka mbu wasambaga tolina bw'oli oli mukazigo osula nakumukeko mwana abaana n'omutusiza kukakeeka oku bw'abeera owuwe kisoboka oyo singa mwana we yandibadde akusanyukira bw'abeerayo nga bamutemako ekigambo ekyo erinnya lya muzeeyi waffe Haji Ssemalabu yalikolala ebbanga naye alitidde akaseera bw'addangamuga nti agenda kukola omukolo asooka nga neyeebuuza ku bantu abakola emisingako amasomo naye tategeera yawanvuwa amagezi n'agaleka wansi n'agenda kugeziwa ensonga zitwalire wa maama we namugamba nedda namugamba omwana oyo bw'aba mulwadde kanzike muno ne nkulabe wekiba bwekityo kale muweereze maama waako akujjanjabe naye bwa Dansi wafe ya tusala. Yakubi ya baba zana amugamba. Sama nya. Kuna mufere ya lena gambu jibijibili ya mazozi kundi. Mwenu naru wakuta. Jibijibili ya mazozi kundi. Kata njira kugwele ya zanyi. Akume na koyo. Kata muna kumanyira bani. Mbu dansa yava mu ghetto kids omwana wawa ata ave mu ghetto kids nze nno njagala mulabe nako simanya ndiko bali ndikunze nze simulule nze ngamba simulule musajja kutuwa busungu kutumiza bunyiza oyinza okuddira ebintu ng'ebyo n'obibanja muno bebasawo Gracias.
Mwali temuwa wanyama, talese nyama, tengo mwanyama. Asa tuondamu yame yekwe kere dala.